abana ba Uganda mwebale kutwakira abana ba Uganda mwebale obuwagizi abana ba Uganda mwebale kutukunda abana ba Uganda mwijachishaye abana ba Uganda ukunde gume abana ba Uganda mukama n'abakunda eminyeke ya Uganda n'abana bagete abana ba Uganda n'abakyala ba Uganda mwebale kutukunda mwebale munonga eri yonna ndoza Ibanda town bagaddeyo ndoza eri Ibanda town yonna bagaddeyo sabula president wesabulire nyabo Obiyanga iwe abana babareba
bantu ba mukama emotoka tekubasa kurabawo mwikirize muze mukishahe itwe nituza kwetorora tikwe twogane tamukishaya erizoba nazagamba nimwe muzima people power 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 kacyuse modoka cyuse modoka cyuse modoka cyuse modoka cyuse modoka indre modoka boss hello atwale kuriya Franka boss hello bitiroli Jolly. Samba kusana pai mitwala chebiri chimpe. Neyanza tata neyanze. Omukama kwa omukisanaka. Neyanza nyone. Ukunde kumera zima. Nebiru maluku manirino. Kale tata neyanza nyone yanzeke. Sama. Aha. Sama Uganda wakadana ya wajamiru. Okay, omulungi ali ku Sama Uganda page yono yange nono. Omulungi akyekomedde ku Sama Uganda page. Embeera bw'etyo bw'erimu kubanga etambula. Omukulu yoyo president adako switch. Omukulu yoyo tuli naye. Okay, tuli ibanda obudde buno bassebo ne bannyabo abali ku Sama Uganda page. Tuli mu kugenda mu kisaawe. Bangambye babbye ssente zange zinadde ngenda okugulamu data naye yazibye yenna kale namutegedde naye kale yagamba bagoberezi bange bampeeyeza data.
omulungi ali ku Sama Uganda page tuli ibanda owali lwale yaffe nesooka ebyembi bisekerwa lale yesooka wane ibanda kamba tuuseko wali president wali nyabo abakati basemanda balyogera batya mu Lukiga Mukama kensimule ku kamera banange wali asindikideyo Sama emitwalo 5 naye nga tekuli linnya banange neyanza Mukama kuwa omukisa nyabo people power Uganda people power mbwenu muri barungi mwe hindukorere mugenzi wawe rokwaboneye people power NUP obunargaha sindabaraganise unguni nobengi come rain come shine unguni ntekwa kumureta people power izina ryanjye ndijore mugisha nintekateka ngo abanyibanda numumanyi nashemerwa kugarukaho gundo murundi kandi ubu kugarukaha mbaretire wekitinisa Robert Kyagulanyi Sentamu president w'ikumi wa Uganda kundagira people power mugirengo wa power aza nagira president Kyagulanyi mugirengo president witu ow'ikumi owa 2021 people power NUP Kyagulanyi our president 2021 our 10th president praise the Lord mbweni hatukatu zombudeka ninyenda kutubanza tushabe twikire abokuba turiyo ntuza kitagwenda numanya beina zibari yabe nabagambire abatweire biro bice kandi bakatfomu omubwire bwendweire ya covid kandi bakatwirukangaho ninjani murebe biro mbweni
mureke turabuke nanyenda buri omwe ajware masiki yawe eyo ino mu maraka gitanyindi ahabwokuba endwara eriho people power people power people power amen hati ekyeshongoro kihanga omurundu gumu yo Uganda go the force we are future in thy hand united people liberty together we always stand ekindi ekyeshongoro kinasigira n'abegesana mukimanya orutaro kururawe turyazware kirunga turyazware kirunga turyazware kirunga orutaro kururawe turyashemererwa turyashemererwa amina kusoka tushabe nani abokuba Uganda nense kunda rahanga numanyana moto it is for God and my country so mwena mnanure mkono yanyu president Manyaryom munanuro buryomo shabere president wetu omutabari cyo muhanda omushabero mugisha omudini yawe no mu rurimi rwawe kare 1 2 3 katandike mukamarango mnyambabazi tato wo mwiguru ngenda kusima abo kureka hano namani kandi okarunda n'abantu aba utukusima bo mwiru wawe Robert Kyagulanyi Sentamu Mujuni Musinguzi owareka hano achayi kibanda owabanyibanda batwire bategereze n'ekika kingi mbwenu tata yebare kumureta ntukusima abokoboka mutora nanko kuwatorine Daudi omugabe Saulo akakunyizya embabazi zawe n'ekisa kyawe wakimwihaho wakitara David mbwenu webare kugirira muzeye kinoga okatyo embabazi okazitara Daudo ntukusima Daudu wetu oba kweta Robert Kyagulanyi Sentamu mutero mugisha kusya izoba rerere kinisa kugarukire amina amina aleluya hati ninyenda nguturakeho abeniwe yabagandira abo kuba kunarikira hana bagandira n'abachwerefumu kabachwerefumu imwe abanyankore n'abaganda baryomu ngo wikokwe y'inkugarwa rwa mpara hakaba hariyo mushiza yashwero mukazi akayine ndwara yo kunuko munyindo mumpurire omushiza akashwero omukazi akana nuko munyindo kubabire baryame standard nuka turohamwe mbwenu kuyashobirwe no manyo mukazi ekayone tere contributingire nzugano kandi bakani bamukunda mbwenu kubashu yashobirwe kuyambinga yagambira barumuna bona nabakuru benanishe n'abageni bona bo mu Rwanda tumujyane no go mukazi owabira byamaya nuturwa abura school fees nuturwa amarwaro gabure baga nuturwa enguto zufa nuturwa bato bareta ngo presidential initiative bazahaba nuturwa uko kumukunutirwa mwena abanyankore kuyimukirizo barumwe atumureke mukazi wo gutumbinga bona ngo agenda ngweno mukazi wo muhembe tumbinge agende emyaka 30 eyatumusireho nate kumara agende people power mbweni takushikabire kambetere omukundwa wanyu abeibanda mwamweta muzahura owekinisa Robert Kyagulanyi Sentamu people power mukama wanje nisaba ngo yize abantu bibanda bakureze bamweta muzahura
People power. Our power. People power. Our power. NUP. Everywhere. Even here. Hey, hey. Murio. Abana baibanda murio. Bamama baibanda murio. Eminyeto murio. Abageto murio. Mwebare mnonga, mwebare bagizi. Mwebare kutukunda. Mwebare kuchachika. Mwebare mnonga. Abana bankore. Konka mwatulagaro. Mutulagero. Erizoba twabo manda. Twarabaza rushere. Abantu aba bengi munonga. Twarabaza akazo. Charenga. Konka twaikaibanda. Nimanyangu polisi yabane batinisa. Yachinge mihanda yona. Yabinga abantu. Seba abandi bari hare nibatino kujaha. Nibatino zatia gasi. Konka imwabijaha mwebare mnonga. Murie manzi. Mwebare. Amazina ganje ni mugamanya. Yende banyeta Kyagulanyi Sentamu Robert. Omugeto ne banyeta Bad Bobby Wine original. Kandi omwankore ne banyeta Musinguzi. Mape zine ndisho. Muzaura. Baba. Erizoba natungana erinye ndisho. Ne banyeta Muzaura. Mwebare mnonga. Abantu baibanda nkashembo kujaha nabandi omweshongozi kashembo kujaibanda nabandi geto president kokeri zoba nagarukanga candidate ngamba Uganda ni murumanya Uganda mama katika mbatapire abana ba ibanda mwebale nyo kutwagala mwebale kutwaniriza mwebale kutuwa buwagizi mwebale butatya banji nyo balieyo wala naye musembere mpola njogereko namwe abo bapolisi babatisa abapolisi baliwo okutukuma mumanyi lwaki security nyingi etambulirako kubanga olebe ndi presidenti manyi nti RDC n'abapolisi n'amaje baganya abantu okutya bangi babagobederi abalala batya naye ate nga ye Museveni bw'abajja tebagalawo oluguudo ye Museveni bw'abajja tebakuba bantu tiyagasi ate nga ffena tuli bakandideti kati ekyo kikulaga nti tewali mazima tewali bwenkanya kyokka nga bagamba balwanira ddembe nga bagamba balwanira bwenkanya tetuze na mundu tetulina mayinja tetulina byambe jasituze na bigambo naye tebaagala njogere nammwe kuba bwe njogera nammwe mujja kugulawo amaaso batya amazima okumala myaka 35 emyaka 35 abantu baffe abamu tebamanyi nti basibe naye naabo abapolisi n'abasirikale bemulaba nabo basibe kubanga abo baana baffe abo bakodomi baffe abo bavubuka nga ffe abo nabo balina ebizibu nabo balina abaana babasasulira school fees nabo basula bubi
nabo balya bubi, nabo bakyala baabwe bafiira mu malwaliro nga bagenze kuzaala, nabo balwalanga naye tebalina ddagala malwaliro. So eno message tuleeta si ya bukyayi, eno message tuleeta message ya mazima, ne lwakubanga abazeeyi tebaagala mazima, kubanga tebalina kye basobola tulimba enemo, kati basigadde kugulirira abantu na ssente, bwe mugana okubagulira na ssente nga babakuba tiyagaasi. Saawa zino tuli mu kulwanyisa korona, tuli mu kulwanyisa korona, naye gavumenti ya Museveni erwanyisa obulwadde ng'ekozesa mundu. Nyabo tumiza sound. Amalwaliro tegalimu oxygen, kyobalaba abalwadde ba korona bafa nnyo, naye tiyagaasi yajjudde. Nze ntula mu paliamenti, bino bye mbagamba mazima. Ntula mu paliamenti, naye Uganda yeewoze triliyoni 4. Triliyoni 4 kitegeeza biliyoni 10,000, kitegeeza miliyoni 40,000. Ezo sente bazeewoze, ani agenda okuzisasula? Mmwe n'abaana bammwe n'abazzukulu. Ebbanja Uganda lyeyina kati Museveni yeewoze, twetaaga emyaka 9 okuzisasula. Ye Museveni agenda kuba taliiwo nga yafa dda. Ago n'amazima. Naye gwe n'abaana bo nga bazeeyi n'abazzukulu bo nga bazeeyi bajja kuba bakyasasula ebbanja Museveni yeewoze nga yeewola zaaki za kukukuba tiyagaasi, za kugula mundu. Saawa zino kubanga tulwanyisa bulwadde twandibadde tulina abasawo bangi nnyo wano, twandibadde tulina zi ambulensi nnyingi nnyo wano, ne tulina abasirikale, tulina abapoliisi. Mwebale munonga ssebo, bannange mwebale kutuwagira. Mwebale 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 abantu ba Uganda, mwebale lukunde kumera obuzima. People power! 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 NUP! NUP! Everywhere! Mwebale munonga. Abantu ba Uganda mukama n'abakunda. Mwebale erizoba twati tunemeja amashita y'emmotoka konka mwagagura. Mwebale nnyo. Omanyi President Museveni agamba nti abazungu be batuwa sente. Kati mwe muli bazungu. Mwe muli bazungu. Banange mwebale. Twandibadde tetumalaako singa temuliiwo. Batukuba tiyagasi, abantu bannaffe ne babakuba masasi, ne kubanga tumanyi nti gye muli. We have reason to soldier on.
kubanga tumanyi nammwe ebibaluma bye bituluma. Tumanyi nti bye mulowooza naffe bye tulowooza. Tumanyi nti bye mwagala naffe bye twagala. President Museveni yabadde Bunyoro n'agamba abawagira Kyagulanyi basiru. Leka mbabulire, bwe kubanga okwagala amazima bwe busiru, bwe kubanga okwagala obwenkanya bwe busiru, bwe kubanga okwagala eddagala mu malwaliro bwe busiru, ng'okwagala amasomero amalungi bwe busiru, then ffenna twagala kubeera basiru. Naye sigenda leero saagala kwogera ku President Museveni kubanga oyo jjajja wange. Ate ffe batuyigiriza okubeera n'empisa ennungi. Mawe yanyegesa emicwe emirungi. Kaakati wadde abazeeyi beeyisa bubi, ffe tweyise bulungi. Saagala kwogera ku President Museveni kubanga ye ali mu history, ate ffe tuli mu future. Olwaleero mikwano gyange, nzize gye muli, manyi nti mummanyi siri mupya mu maaso gammwe, nkuze nammwe. Bwe bali tebanaŋŋaana kuyimba nga nzija wano ne mbeera nammwe mu ghetto, ne mbeera nammwe mu kiraabu, ne tutambula ffenna ku booda, kati tewali kipya. So siri wano kubanga ndi mwana wa mugagga, nze siri mwana wa mugagga. Nze siri profesa, siri wano kuba nze nasingayo okusoma, no. Siri wano kubanga manyinyi ebyobufuzi, kubanga manyinyi ebyamagye, no. Ndi wano okukiikirira, okurepresentinga omuntu wa wansi. Ndi wano okurepresentinga omuntu wa bulijjo, kubanga ffe tusingayo bungi. Ndi wano okukiikirira abo abakyala abakola mu katale naye nga obusente bwakola bwe buweerera abaana, naye nga n'omusolo gwe bamutaddeko nagwo mungi nnyo. Ndi wano okukiikirira abo abaana abavuga bodaboda nga naye balina famire nga ddayo waka ne bamuyita taata, naye nga bodaboda agivuga naye ng'asasula omusolo mungi, bodaboda ya looni naye ate nga bwe bamukwata balina omugyamu ssente wadde teziri mu mateeka. Ndi wano okukiikirira abaana ba ghetto abatalina mirimu, abavubuka abasomye nga bazadde batunda ettaka ne batunda ente ne bakuweerera naye nga tolina mulimu, ng'olina genda Buwarabu kukola bwasikaali oba kola bwa house girl oba bwakadaama naye nga kibenje basisita bannayuganda ab'enjawulo, amawanga ag'enjawulo, amadiini ag'enjawulo, naye nga ffenna tufaanagana. Manyi nti no abazeeyi bamaze ebbanga nga batwawulayawula, batwawulira ku tribe, batwawulira ku ddiini, batwawulira ku klaasi, naye ffe tulina omukisa ti Katonda yatuwa chance eno nga ffenna tukwatagana, nga twagalana, nga tuli baluganda ffenna, nga bye twagala bifaanagana. Ekitufaanaganya yennaku gye tuyitamu, ye pain gye tuyitamu, ne dream eya New Uganda, Uganda nga buli omu yenkanankana ne munne, nga ffenna tuli equal. So mikwano gyange, nzize wano olwaleero okubasaba ti kubanga mummanyi, kubanga sina njawulo nammwe, njagala kubasaba permission munzikirize mbere President wa Uganda omwaka ogujja. Mbasaba kubanga manyi obuyinza tebuli mu mundu, obuyinza buli mu bantu. Obuyinza buli mu ki? Bameka abalonda wano? Kandabe emikono gyammwe mwena abalonda. Wow, kati egyo emikono giraba, egyo emikono gy'amaanyi okusinga emmundu, kubanga constitution egamba all power belongs to the people. Era buli myaka 5 obuyinza amateeka galujja ku president gabukomyawo eri abantu. Era sawa zino wadde President Museveni akozesa abapoliisi n'abasirikale okukola effujjo, talina buyinza. Obuyinza kati mwe mu buyina.
era obwo obuyinza musobola okubukozesa kyobalaba aŋŋaana okujja okwogera nammwe kuba bwe munaalaba nti nze kyali wammwe mujja kumpa obuyinza obwo nkomewo nga yenze pulezidenti wa uganda. njagala okubasuubiza nti bwe munfuula pulezidenti wammwe nze sigenda kubeera boss wabula ngenda kubeera servant. nkidamu nze sigenda kubeera boss wabula ngenda kubeera mukozi wammwe nga yemwe ba boss bannayuganda. kyetugenda okusooka okukola kwe kuzaawo term limit. tewali pulezidenti kuddamu kufuga forever, no. twagala tubeere ne uganda nga pulezidenti ajja n'avaawo, n'omulala n'ajja n'avaawo, n'omulala n'ajja n'avaawo. buli muntu mu uganda, buli mwana wa uganda alina okwetunuulira ng'osobola ogamba when I grow up I want to be a president, nga kisoboka. I want to be like a Sama. Neffe n'abali wano twakulanga bwe tulaba ennyonyi mwagambanga mutya? Mwagambanga mutya? Mwagambanga Bayi Museveni. Nze President Museveni yafuuka pulezidenti nga nyina emyaka 4. kyokka abasinga mwena mbasinga obukulu bangi mwali temunaba kuzaalibwa. bw'obanga baali bakuzadde President Museveni we yafuukira pulezidenti, teeka omukono waggulu. olaba mwana olaba bonna bakyali bato nali muto nga tusekerera Congo, nga tusekerera Zaire kubanga Mobutu yali yabaka bafugira emyaka 2 ne bonna baavaawo dda, bonna Congo yavaawo dda, Sudaani yavaawo dda, twasekereranga ba Zimbabwe yavaawo dda, kati ffe batulabanga bafala mu nsi yonna. So njagala okubasaba eno generation yaffe esobola okukyusa ebyo byonna ate nga tubikyusa mu ddembe. President Museveni bwe yali ayagala kufuuka pulezidenti teyajja mu bantu wano n'abasaba permission, no, yakwata mundu ne bakyaliibe ne batandika okutta abantu. Bweyafuuka pulezidenti nga bannayuganda 500,000 nga be bafudde, 500,000. era bwe yajjanga mu bantu yajjanga kiro, nze nzize misana ng'ensi yonna eraba, era nzize sitya. kati mulabe ffe tetulina mundu, basirikale be balina emundu balina bomu batya gasi, naye ate batutya. Omanyi lwaki batutya? Kubanga tulina amazima, tewali kisinga mazima. Tulina abantu bannayuganda balina ffe, naye okusinga tulina Katonda. So njagala mubeere confident. Badde nyina bagamba bingi nnyo, naye tulina te campaign endala verefa. Bwe nagamba nti ngenda kwesimba, muzeeyi yatya. Next microphone. Ba microphone ndijo. Maite. Abana ba Ibanda. Musazeyo. Musaziremu. Ay. Ateka stamu mpalino. Kati ngenda kenanga ninganga oli muzaura original. Tombade mbagamba ngamaliriza. Timuzeyi wenesimbawo yatya. Kubanga yamanya yabavubuka tuli bangi nnyo, abaavu tuli bangi nnyo, ababonabona tuli bangi nnyo, abagala enkyukakyuka tuli bangi nnyo.
era nze bagamba nti muzeeyi tugenda mujjako mu mirembe. Ate muzeeyi bwe tumujjako twamugamba dda ffe tetuli baana babi. Muzeeyi tumuwumuze agende ku faamu ye awumule bulungi. Muzeeyi tujja kumulabirira bulungi era nga tumwebuuzaako bw'abanga avuddeko bulungi. Kati muzeeyi naye alina okuwa bannayuganda ekitiibwa n'awumula bulungi nnyo. So njagala kubasaba nga 14 January nga 14 January mwenna muveeyo mulonde. Bwe tugenda okulonda togenda kulaba linnya Bobi Wine Kalulu, togenda kulabako Musingusi, togenda kulabako Muzawula, noza kuleba Kyagulanyi Sentamu Robert, ogenda kulabako n'akabonero ka Umbrella, mugenda kulabako Umbrella Equichanet. Bwolaba eno Umbrella ng'otiikinga, bwolaba Umbrella n'abalala bonna kuvira ddala ku MP paka ku kansala abaagala enkyukakyuka, mulonde enkyukakyuka. Please vote for change. Ate bwe mmala okulonda tovaawo, musigalewo mukuuma akalulu. Ekyo tukisobola era bwe tunaakuuma akalulu njagala okomawo What is it? Mic check, 1 2 1 2. Microphone checking out, 1 2 1 2. Yeah, Uganda, 1 2 1 2. Mic check, 1 2 1 2. Ate nyinza n'obakubira akampera nemulindeko. So mbadde mbagamba mikwano gyange, njagala okubasaba tukikole kye tukola kati kyekisalawo abaana baffe n'abazzukulu bagenda kubeerawa. Bino si bya kusaaga, bino si bya kunyumirwa, naye we are making a very important decision. Bwe tulina omukisa titusisinkana ne tunyumirwa ate ne tusalawo destiny y'ensi yaffe nga tunyumirwa nga tuli happy. So njagala kubasaba, let us make this decision. Tusalirewo bazadde baffe, tusalirewo ffe, tusalirewo abaana baffe n'abazzukulu baffe. Ekyo tusobola okukikola mikwano gyange, tusobola okukikola ne tukyusa Uganda, ne tuba n'ebyenjigiriza nga byeyagaza, nga buli muntu asobola okukimekinga, oba mwana wa mugagga oba mwana wa mwavu, nga buli omu asobola okubeera ne goals. I want us to make every dream valid. N'omwana omuto ayatambula ng'alina esaati njulufu abeere ng'agamba I want to be president, ate nga kisoboka. Wadde mwana wa ghetto abeere ng'agamba I want to be a lawyer, naye nga kisoboka. Wadde muwala muto agambe nti no I want to be a minister, nga kisoboka. Naye kati bya mwana waani? Bw'obanga abazadde bo si bagagga, chances ntono okukimekinga in life. Bw'agamba nti tekisoboka, njagala otunuliyo Kyagulanyi yemmwe mwanzija mu ghetto ne muntuusa wano wendi. Era njagala ffenna tumekinge sure nti buli mwana wa Uganda asobola okukimekinga. We can decide that with our vote. We can make that with our vote. Tusobola okuteeka eddagala mu malwaliro n'akalulu kaffe, tusobola okutereza amasomero n'akalulu kaffe, tusobola okuteekawo akatale k'ebirime n'akalulu kaffe, tusobola okwongeza ebbeeyi y'amata n'akalulu kaffe, tusobola okwongeza ebbeeyi y'omusaala gw'abapoliisi n'abasomesa n'abasawo n'akalulu kaffe. So akalulu temukazanyisa, manyi nti abangi eyo babatiisa mutya n'okutya okujja okuwulira bye njogera.
naye njagala bagamba ti poliisi esobola okuba kibooko leero esobola okubagana okujja naye naffe emboka eriwa tebasobola kugaana kulonda. So njagala obasaba nga 14 tuna masikio tereka masikio nga 14 jambala masikio twenda lwetwaso ngiwe tune masiki tuna masikio genda ku polling station mpola abanywa polo tonywa abazeeyi mubayambeko abalwadde mubayambeko abaana ba bodaboda eno mission yammwe eno bagiyita mission to freedom fenna tulonde togamba mbu tuli bangi nnyo nze ne bwe sironda no mitwenda buli karuuru mugende mulonde mikwano gyange bwe munaalonda njagala okubasuubiza kitujja kukomawo wano nga tuselebetinga nga tuli mu Uganda empya buli omu nga yenkana ne munne buli omu nga yeyagala. Mwebale nnyo bassebo ne banyabo mwebale munonga. Njagala okusiima mikwano gyange bonna betuuse nabo wano. Nyina gukyali gwange baguyita Edi Mutwe ali awo sijja mubalaga. Nyina kyali wange bamuyita Bobi Yanga omunyankole yasalawo. Nyina kyali wange bamuyita Nobert aliho. Naye nyina ne kyali wange gwe njagala babuzeko katono bamuyita Nubian Lee. Abantu b'Uganda, people power, our power. Mwebale nnyo kwagala Kyagulanyi Ssentamu Robert naki ku lunaku luli tugende tumulonde nga 14 January. Akabonero ndowooza mwakategedde akabonero kali ki? Manvuuli. Buli woolaba manvuuli tiki nga butikiizi si we kiri. Ebyaffe twasalawo tubikwase Katonda. Wadde ng'embeera ekaaye osobola kusaba togwa mu ssuubi osobola manya Mukama waali osobola embeera yonna. People power, our power. Tubaagala nnyo. Ebale Nubian kati ndowooza ne wentema naye sinatema abantu ba Ibanda muliyo. Njagala okutumira n'okubanjulira woman MP waffe gwe bayita Evelyn Kichoncho. Evelyn Kichoncho ne mumanya naye alina umbrella ne bakansalazi baffe bwe mutuuka kalulu ya speaking umbrella. Banaye mwebale nnyo mwebalire ddala. Akapera Olia kakati babayo ono Honorable Kyagulanyi ali wano tamanyi bya kuyimba. Bayitira Bobi Wine. Bita Bobi Wine. We are living in a time similar to the one of slave trade. This oppression is worse than apartheid. The gun is the master and the cities enslaved. The pearl of Africa is bleeding. Question, what was the purpose of the liberation when we can't have a peaceful transition? What is the purpose of the Constitution when the police disrespect the Constitution? Where is the freedom of expression when they charge me because of my expression? What is the purpose of democracy? Nga mugobera abantu ebweru wali
See what you're doing to our nation. What are you teaching the future generation? See our leaders become misleaders. See our mentors become tormentors. Freedom fighters become dictators. Batureba oneba twetabasiru. Na yeah, we are fighting for abantu baibanda mwena we are fighting for Webare munonga rukunde gumewe we are fighting for free. Aise mwebare munonga muri emanzi we are fighting for free. Ule people power, our power, people power, our power. Kamba tere mana mte mikono iguru, mteke mikono waguru, tukambe bai Museveni. Okay, omulungi ali ku Sama Uganda page. Bashito bwekitambudde wano eibanda atendoza katuteme. Ho! Nyabo awo tuba tuvuddewo. Sama Uganda page koli. Webito bitambudde wano eibanda oli ku Sama Uganda page. Webito ubitambudde. People power. Okay, bwebito bitambudde wano eibanda. People power. Office area. Just like nga page eno ate ogifollowing osobole omanye bifa ku mukulembeze Sama Uganda mbeera ku president wadde wenzira. Thank you so much for kunjagala. Tumazeewo wano ate tugenda tema. Bonna lumansi buli wano bonna bwagala omubonga ko bannange Bobby bannange yoyo naye banange ebinnya bya wano ho benza n'okukuulamu nnabante.
Samanda, Benachi, Molistede. Okay, Gomolonchi ali ku Sama Uganda page. Police ndaba e broken sewo kantuke ondabe. Nyabo. Ndaba police broken the president. Police ezemo kublokinga ekubo. Police eblokinze ekubo Omulonji ali ku Sama Uganda page. Okay, police broken the president. Banange ngato zange bazibye. Ngato zange zo bazibye nenga police broken the president. Okay, mbere bote bwere nga police echa broken the presidential candidate Robert Chagulanyi Sentamu. Police echa mo broken the abantu bawe bali okubanga bamulaga essanyu lyonna mullo bo abantu we bali basebo ne banyabo
abantu balaba nti basanyuka naye ng'essanyu baligira ddala ku lo. So embeera bw'etyo bw'eri gwe ali ku Sama Uganda page. Mbeera bw'etyo bw'eri. Naye bantegezezzaako eyabbye engatto zange yabadde musajja wa buvunaanyizibwa naye inshallah nja mufuna. So president akyaganidde okuba nga yeeyongerayo. Embeera bw'etyo bw'eri. Yadde musirikale naye kale nja mufuna. So siina ngatto naye nga ndi ku kolansi ya Njokya naye nga nyina okubaweereza embeera nga bwetambula. Poliisi yo ekyabulookinze. Oyo ye afande Mukiibi ennaku zinatambuliramu ofu amayinja gamumazeeko emirembe. Olebaddeko na kino kikumalako emirembe nti nga Sama womulaba bwalina essimu erina kamera ennungi naye mumalako emirembe. So bwekityo bwe kiri. Naye nga ga mazima wallahi billahi tallahi nze omutima gwange gwakaluba. Naye tuze mu byaddala Sama ndi mumpi. Naye ono muyaye wange mumpi. Nyabo. Ayinza kwambuka nga tulifeka. Nedda. Kwambuka nga tulifeka. So embeera bw'etyo bw'eri bassebo ne bannyabo. Waggulu waliwo abantu bangi nnyo nnyo nnyo. Okay, omulungi ali ku Sama Uganda page. Abantu baagala president bamugulire ekkubo. Mpola mpola nsonga ki okwogana tekumala buzibu ki? Hello mwogena, what's wrong? Enkuba etandise okutonya. Enkuba eri mu kutonya kati obudde buno. Enkuba etandise okuba nga etonya empitirivu. Ede tugende bakiriza. Okay, president akiridde munda motoka ye enkuba yo. Toka ndambuza na bigera aga Katonda abaye babbye engatto zange ne bangambye musirikale mukulu eyazibbye. Natujja kukwatagana okumanifula yo. Bakasa okabise bana baye babbye engatto zange naye kale kanyingire mu motoka kwa ne president yayinge ate bakuba abantu. Semberayo. Owi. Soko jine ngoli bweru. Soko tukwate video zino. Wana ogenda kuyingira. Jira ngoli ya kwa mtemo kwa nkuba.
Okay, omulungi ali ku Sama Uganda page embeera bwetyo bweri. President agaaniddwa okuba nga yeeyongerayo naye y'enkuba nnyingi nnyo, enkuba eri mu kuba nga etonnya. Kitegeeza nti ne Katonda alaze obusungu bwe naye ayagala beeyongereyo. Ne mu ddoboozi ery'obukkakkamu ngenda ssaba Katonda bakubye ne laddu nnyabo eyo si tiyagaasi. Katonda wange nnyabo oyo tiyagaasi. Sama Uganda page kuli. Babo vayo. Babo. Galawo. Okay, mbera bote bweri basebo ne banyabo. Katonda wange tiyagaasi. Abantu bali mu kuba poliisi mayinja ne poliisi ng'ebanikuza tiyagaasi. Nete njagala kutya mama nyabo. Gwe. Wakuba kyenjagala ku tiyagaasi w'omu nkuba ye tasaasaana. Tiyagaasi ye mungi nnyo ddala. Tiyagaasi ye mungi nnyo. Ne Mike nfune kwembika essimu ensooka enzireyo wabweru ndabe pulezidenti. So mpe ku nkofiira yeeyo. Eyo gyo mbadde ku mutwe. Ngenda kubika ku ssimu nsooka enzire wabweru. Bakuwa katambala. Tiyagaasi ye. Omati akabegulawo nze nzireyo. Nze nzireyo. Kanzireyo nsooka ndabe ekiri ku siini kyennyini. Nsooka ndabe tiyagaasi ono oba aluma. Nsooka ndabe tiyagaasi w'omu nkuba engeri gy'abalagalamu. Mama nyabo. Nyabo.